nigenda kuwa yo mu ntongo atadde kwanga kubunke yo kama nyoko nedo manya ze kumashinda kuuka kama atadde ngira kuwa mu ntongo wewe wao atadde kwanga kubunke wewe wao kumpe nani uono oya atadde kwanga kubunke nge nawe vera kona yo mu ntongo hey. Atamato ebyo kocha ekipande kya Bobi Wine byabadde bikyagenda maso ng'omukulu omu ali mu kucyocha nga katambi kenkuteereddeyo gwe eyakalabye wano ku PROJOURN Media olunaku olwaleero ate kyaddaaki ku mikolo waliwo abatandise okuleeta ebifaananyi eby'omukulu Bobi Wine nga balaga nti ekituufu kiri nti mwali mu nnyumba yono omukulembeze ow'abantu omutuufu n'ozolaba abantu babadde basanyufu nnyo omwogezi yayogedde ebigambo bingawo biwulidde mu ntandikwawo n'ayanjula omuntu gw'aleese nga si mulala wabula ekifaananyi kya Bobi Wine okulaga abantu nti ekituufu kiri nti abantu ebyaddala bamanyi ekituufu ate bali ku mulamwa omutuufu teri muntu ayinza babuzaabuza buli omu amanyi pulezidenti w'eggwanga lino owa Uganda yalondebwa abantu yalondebwa abantu ng'ovudde ku bino ebiriwo ebya military rule so z'ensonga ate mwetuli essanyu lyolabaawo mu bannayuganda naye ng'oli ku PROJOURN Media na gamba subscribinga ate onyige na kade tulabike nti tweyongerayo.